This is a peaceful country. Wabaddewo ensiitaano ku Palamenti nga poliisi esiitaana n'ekibinja ky'abavubuka abeeyise NRM Soma. Bano babadde batoola ekiwandiiko kyabwe eri Sipiika wa Palamenti omubadde okwemulugunya olw'amuwanga amalala okweyingizanga mu nsonga zaffe kye bagamba nti lino jjogo lyennyini. Uganda nse yetongole dda twetongola dda bungereza baya tukulembira nga yakola novo abangereza bafuleke tukaze dembe yaffe Mr. Paul William agamba atambu no Uganda talinda mirembe tena mirembe etya Poliisi labiddwa ng'esimba nakakongo okugumbulula abavubuka bano embula kalevu wakati ng'ebikujjuko bya wiiki ya Palamenti bigenda mu maaso ng'obugulu. Wiki ewedde Dr. Paul Williams yashikira Stockton South mu lukiiko olukulu lw'eggwanga lya Bungereza yaleeta ekiteeso okubaganya ebirowoozo ku demokulasiya ssaako obukenuzi ebiriwo okulinnyirira eddembe y'abannamawulire ekitta abantu ekizze kibawo mu ggwanga. Abavubuka bano ne basaba emirimu egikolebwa Abangereza gigira nga giyimirizibwako n'omubaka Paul Williams awerebwa obutaddamu kulinnya kigere kuno okwaffe. Bwe bamu kiwandiiko kyabwe baagala Uganda ebola omukago gwa Commonwealth singa Bungereza egenda maaso n'okutwesibako. Akulira ebyempuliziganya ku Parliament Chris Obore akakasizza okufuna ekiwandiiko kino. I told them I will carry their letter, deliver it to the clerk to Parliament, try to take it to the Speaker, and they will be called at appropriate time to deliver their petition without inconveniencing the activities already taking place in Parliament. Bannayuganda mu kiseera kye kimu bawadde endowooza zaabwe ku nsonga eno. Uganda, first of all, you and the debate is about songs that you need to marry. Today, talking about Uganda, Bungereza, ne, lava chitu koko agalo Uganda, Bungereza. Kisa geza ndo zani. Uganda, the mere two months, no songa katomani, no calling songa katotekele. Ni mo manga ufinya ba kuhudi dila. Omani, eh, kuzwa na isabu biwa abantu. Na kwa vita tuokiri de. Nelwe nsonge yoko yoko bekalakaasa kwa Amerika yogera manya bichi kirungi nsonge ya dala Palamenti ya fiani wa deje tereza kada nyigira muna Uganda avayo na yombo uruwejo kena yala wa Palamenti ya febi inji vye isiza ne yogera kwa negana nenga kabinete visuweli kadebe muna Uganda alumi hirwe nsiyo ovale no yombo uruwejo nye sigara mkwe uunya Bibega Agirero ngono munamateeka wakuno mutendeke agamba nti kyabadde kya bwenkanya Bungereza kutanula kubaganya birozo ku nsonga zaffe. Fora gye ba discussing demu gye ba kireteddemu sintufu oba bitufu oba si kitufu naye kikulu kiri nti Britain esobola tusalirawo ku ntwalaganya b'omugendo gwa Uganda mu by'obufuzi bwa Uganda esobola Lubega nayongera okukinuganya nga Bungereza bwe yandibadde ekozesa amakubo amalala okulaga obutali bumativu bwayo mu kifo ky'okwefuula ngumya mutwe. Singa Parliament eremeddwa twandi gamen kikoze. Singa President alemeddwa twandi gamen kikoze ekizimba kisajjuse. Naye ate ne bwe kibeera bwe kityo. Si ndala ate yo yennyini ejja ne discussing. Kinajjukirwa nti omwaka gwa 2016 waliwo ekibinja ky'abavubuka ki Action Against Imperialism ekyazinda ekitebe kya Amerika nga beemulugunya ku mawanga ag'ebweru okufulumya alipoota ku kulonda. Tulayira ambasada ategeze mukamawe tetuli basanyufu. Ivan Kahwa, emboozi eno yagirondoddwa.